Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe mikono gyaffe abalungi. Abatulaba ateera abatuwuliriza ku bugazi bw'ensi eno. Lunaku lwa Sunday. Tubakulisaayo mu programu zonna ezibadde wano. Mwebale kubeera ku eno yokka Sunday to Sunday. Tubakulisaayo mu church mukulikeeyo ku bugazi bw'ensi eno yonna gye mugenza okutendereza omutonzi mukulikireyo ddala. Olunaku lugenze lutya erudda eyo? Obudde bwo bwa njawulo, abamu gye bali obudde bwa misana, abalala gye bali bwa kiro, abalala gye bali bwa kakya, bukya buki ku makya. Naye nga twebaza Mukama nti yatuwa omukutu ogusobola okutugattira ewamu ne bw'oba oli ludda wa, naddala ng'owulira olulimi luno. Tubaaniriza mu programu The Way ate era nga tukkiriza nti mugenda kuweebwa omukisa kubanga tugenda okukola programu eno nga tumaze okusaba Katonda ayongereze ku mukisa gw'omufunye mu masinzizo ate tuyingire wiiki nga omulabe talina w'ayinza kuteeka kintu kye wabula nga tujjuzizza omukisa. Tuzze twogera ku lunaku, olunaku kintu kya bbeeyi, olunaku kintu kya muwendo. Era olunaku omuntu yandibadde alukwata n'alwebaliza Katonda n'alukoleramu byonna by'ateekwa okukola. Naye okusingira ddala buli akyali omulamu Katonda akuwadde akaseera obeere nga okyusibwa. Bayibuli egamba nti temufaananyizibwa ng'ab'ensi wabula mumuteekewo enjawulo. Do not be conformed to the standards of the world but rather be transformed. So okukyusibwa process. Naye waddenga process toteekwa kugirwisa. Toteekwa kubeera ng'ogamba ndikyuka nja kukyuka. Omanyi it is a process. It is a process. Ennaku zo zisobola okugwayo. Olumbeerera okugwako ng'omubbi abadde hafu mulokole ne weekanga nga ogenze mu geyeena naye ng'ate obadde mulokole ate walala obadde toli mulokole olw'enneeyisa gye weeyisaamu. Aloziyasi bugingo gyegange program eyitibwa The Way wano ku Salt Television ate sigikola nzekka naye tubeera ne Susan Makula. Yes, yebazibwa tulaba webali kubanga oli ku Salt TV webali kubeera ng'oli ku The Way kansuubire nti oli bulungi kulikayo yonna gy'ogenze okubanga osinza Mukama waffe ekkanisa eryemu naye nga ne mu Bayibuli bw'olaba abatume baagenda nga basimba amakanisa bwatyo ne Mukama bw'asindisa abaweereza bwe bangi okuba nga bagenda baplantinga amakanisa buli emu. So ziyinza okuba nga bizimbe bya njawulo mwe tukuŋŋaanira ne ffenna tuli bagoberezi ba Kristo era nga eryemu ffenna tuyitibwa The Body of Christ. Ate nawe atali bulungi njagala okugamba kyonna kyonna ky'oyitamu Mukama yatugamba ffenna oba oli mulokole oba toli mulokole. Bw'osoma Matayo 10:28 agamba mujjeje ndi mwenna. Mwena teyayawula oba oli mulokole oba toli mulokole, oba oli mumpi oba oli muwanvu, oba oli mu wagwanga ki, oba oli wa kabira ki, oli wa kika ki. So bw'oba olina kyonna ekikuzitoweredde kyonna ky'oyitamu genda eri Kristo. Kyangu nnyo ofukamira ofukamiza oba ne w'oyimiridde oba oli mu ofiisi oba w'otudde ffe tetulina fomula. Mukoole erinnya lyeryo kasita oliyita eggulu liwulira Katonda awulira era ajja kubaddamu n'akujja mu mbeera jolimo. Twebaza Mukama Katonda tuli mu season oba tuyingira season eya reclaim and claim. Yes, trying it dead. Tuba twajingidde dda. Trying it dead. Engalo mtu batu anti mbala kisiibo. Ntandika na kisiibo nga kuma encha kumande. Yes. Ngenda kuzomwezi bbiri. Olwaleero lwe luguddewo September. Yes, luguddewo September. So tuli mu reclaim and claim. Nga tetunagenda butereevu mu Bible njagala nkubuuze bubuuza ebibuuzo ebyobulamu obwa bulijjo obukwatagana n'omwezi ogw'omwenda. Omwezi ogw'omwenda guba mwezi gwa kuzaala. Kituufu. Kiki ekibaawo awo? Ekisookera ddala ogw'omwezi nga bw'ogambye nti mwezi gwa kuzaala bwe tukizza mu kuzaala okw'omukazi wabaawo obulumi. Era obulumi obwo obujja. Kati nga nkulidde ekimuli ogw'omusanvu obanga mubaddemu obulumirumi
ogwomunana nga gukulumye nnyo wagufulumye jjo ku lwomukaaga nga asatu mu lumu buba bw'amaanyi nnyo naye ate oba obulumi bwe buleeta ombwe busi mu gwomu nnyini mw'ozaalira mw'ozaalira mu bulumi so oyinza okulaba nga ali ku kisenge nga sitaani akutadde ku kisenge nnyo ng'amaziga amangi ng'ate abonyebonye n'okusinga emyezi gyonna egy'emabega so obulumi bwe bujja ku mukyala abugumidde azaala omwana naye waliwo oli agamba bunsuseko sitiri bukuluma naye osobola okugatta amagulu omwana ate n'afiiramu so obulumi bwe butuuka omusawo agamba kimusindika sindika so bw'okusindika kyava ku ky'okukiyita ekisa kuba tulabanga bwomwogera ku bulumi obwo tulabanga bulumi bw'amaanyi naye ani yakiyita ekisa ekisa sijja kulimba oluganda ekigambo nange nakisangawo oba bali bagamba nti kusinziira ku bulumi bw'olimu weetaaga kisa sijja kulimba naffe ze tumanyi nti ziba labor pains labor pains si lulimi lwaffe anti kati kyegamba nti luli olulimi abaavuunula ffe bye twasangawo so munda muli mubaamu contractions ebyo ebikulumi ebyo byebayita ebiseebyo ne bijja ne bisobola okuba nga bye ate bye biyamba omwana oli okufuluma bwetukijja mu biology bwetukijja ku mukazi mu bulamu obwo obulijjo kiki ky'ogamba abantu leero lumu munaatusonyiwa abalaba ku YouTube nga puroguramu gy'olaba yaliwo dda yaliwo nga lumu Ssebutemba naye abagirimu leero nga bagirabye live lumu Ssebutemba lwa leero enkya ziri bbiri enkya ziri bbiri mande lwetusimbula ekisiibo ekyennaku 42 ekitutwala nekituyisa mu Independence Night ekijja okugwa nga ennaku z'omwezi 13 Oktoba mu bulamu obwa bulijjo tukijjayo eri mu bamaama ogamba ki mu bulamu obwa bulijjo waliwo obulumi bw'ogenda okukkiriza oyitemu osobole okuzaala ekintu ekirungi ate nawe kinakusanyusa abantu abamu bw'oba ogenda kuzaala omwana omulungi omwana like ogyemu omuntu omulungi mu society ne mu nju yo oyina obulumi bw'ogenda oyita muntu ojja kwesanga ng'ogenda saddaaka ebintu bingi ku lw'omwana oyo ogenda ku ssomero ogenda saddaaka ebintu bingi ku lw'omwana oyo okumukuza ng'alina empisa nti ogenda kwerekereza ne bye wandigambye nti naye kanneegulire olugoye olulungi ky'ova olaba nti essaawa zino era ze tulimu ezanga nga tuyingira Septemba ate tuli sizoni yakudda ku ssomero kati buli muzadde yenna agamba nze omwana wange njagala aveemu omuntu tali mugula biteeteeyi tali mu bintu byakwejalabya naye obulumi obwo bw'oyitamu bwe buzaala omuntu then waliwo omuntu bw'oba oyagala okuzaala bizinensi yonna ogenda fuga omumwagwo ogenda kwesanga nti obulumi bw'ogenda oyitamu obw'okwerekereza emmere ennungi yesu ojja kulya naye togenda kwejalabya nga bw'obadde weejalabya so ekyo kyennyini kyekigenda okuzaalira bizinensi nalaba posti gye wateeka ku status yo toli ku social media Susan Makula tali ku Facebook tali ku bw'oba totulabye ku YouTube yaffe tugatte ewamu tewaliwo social media handles nda naye ate alina WhatsApp ku ssimu yeera abagina WhatsApp mugiraba nalaba post ku WhatsApp status yo ng'egamba nti if you can control your mouth then you can control your body wali otegeeza ki kuba ogenze n'ogamba nti bw'oba osobola okufuga omumwagwo kati nendowooza nti ofuga ogamba kwogera nayeza okulira ngaolabika ogamba kulya kati ffeffe n'abaalaba status yo wali otugamba kulya oba kwogera okusookera ddala kulya bw'ofuga omumwa discipline n'ogifuna nga omumwa tegukyakufuga olubuto terukyakufuga nokka weŋŋambira kwe kusiiba kyangu okubanga obwezi tebusobola kufuga kuba olubuto olubanja okusinga ebirala byonna lino kkubo yes omubiri gw'okulwala kigenda kuba kizibu nga omumwa guno ogufuga naye bw'oba omumwagwo buli ekiyita kiyingira ogenda kulwala wamma byogereko kubanga sigala ayita mu mumwa enjaga eyita mu mumwa omwenge leka nkubulire bigweyo omwenge guyita mu mumwa kiki ekirala n'ebigambo ebibi ebisobola okuggala amakubo go bifuluma mukama so bw'ono yiga no disciplining omumwa mu kulya ogenda yiga disciplining omubiri eno ye self control
eyo gamba nti nefuza ekibi kyonna tandika sokera ku yomumwa tulabe eyo kasitono giwangula endala ejja kuba nyangu nga bwoganya omumwa nti enjala ekuluma naye togenda kulya n'omubiri w'enjala egenda kuluma togenda gwa tutandika ekisiibo olunaku lwankya tusimbula ng'ennaku z'omwezi bbiri Septemba tugende butereevu mu Independence Night nayo tugiyitemu tugenda kubeera ne night prayers every Friday okutuuka mu gw'ekkumi ng'ennaku z'omwezi kkumi na lumu ogw'ekkumi ng'ennaku z'omwezi kkumi na lumu ye night prayer erisembayo ku Kanani ekisiibo kyonna kigenda kubeera kya kwanointinga Saturday yokka gye tugenda okwosanga era tetwagitaddeko activity yonna Monday to Friday essaawa zigenda okukoona omusanvu kitundu munaana nga nanointinga ewedde ng'odduka okubaako ky'okwasaganya era nga tugenda kuba nga tugabana ekigambo naye ng'omulamu tutambulira mu reclaim and claim reclaim and claim reclaim and claim abantu bangi abalina entalo ez'ettaka zigenda kugwa abantu bangi abaludde mu kkooti Katonda agenda kubasumulula abantu bangi abaludde n'endwadde Mukama agenda kubawonya abantu bangi abaludde nga tebalina mirimu Katonda agenda bawa emirimu abantu bangi abaludde nga gy'emirimu bagirina naye nga beebuuza ginaatandika ddi okutambula emirimu gigenda kutambula bangi abaludde nga tebalina muntu abaagala Katonda agenda kubawa abantu ababaagala Reclaim and claim. Susan Makula, tetunaba kubikula Bible, tukyali waliwo badoga nti omumwa bw'osobola okugufuga, then omubiri guwedde okufuga. Omuntu omumwa agufuge mu bintu nga bimeka generally. Ekisookera ddala kulya. Olinga yagala tugoba kumere. Tugenda kusiibanga essaawa kumi n'ezi zokka. Kubanga olunaku lwerimu essaawa abiri mu nnya. Twawuzaamu essaawa 12 ku 12. 12 za kiro, 12 za misana. Era bwe tumala okusibulukuka awo ku 12 kitundu, omaze okusaba essaalayo, oba 12 kumi, oba 12 n'eddakiika ttaano. Ne tuli ekyeggulo, ekiro ozuukuka awo n'osabako, ku makya n'okeera n'osaba, n'oyingira ekibuga n'ogenda okukola emirimu oba kibuga oba kyalo, obuli eyo mawanga. Naye nga tulina okulya. Musumba, bw'otunuulira ekintu kye tuyita okusiiba tukyebaliza Katonda kubanga kukozesa n'olangirira bwe tutunuulira Yesu Kristo yennyini bwe yali ng'agenda kutandika obuweereza agende Galilaya ne bw'okyogera mu Luzungu ffe tuba tukitegedde yoyo so nga tannaba genda Galilaya okutandika obuweereza kitaawe bw'amuwadde yasikinga yanoonya Mukama mukusaba n'okusiiba naye okukwe kwanjawulo ennaku ana yes teziri mu kyaggulo teziri mu kyankya teziri mu kyamisana yaina yo power yaina gamani super control of the mouth preparation for ministry preparation for a new business preparation for marriage, preparation for children, preparation. Chonna ky'oyagala okutandika. Kiwe ennaku z'okusaba n'okusiiba. Kati okulangirira kuno Katonda akutuma aba akugambye kutujjukiza n'okutugolokosa n'okutubuulira ekyokkola. Kubanga tulina abantu abatasiiba kubanga bali ignorant. Tebamanyi era tebasomesebwangako ekyokusiiba. Ne bwe gye baava okujja eno ekisiibo kyabwe kyali kirala ku kyaffe so kati ng'ekisiibo ky'obulokole tebannakitegeera oyo gy'ali ne wabaawo omuntu atasiiba atya okulumwa enjala enjala temuyisa bulungi naye akyogera n'agamba nze bannange nze ebyenjala sisobola kubeerawo nga siridde mukwano osobola obeerawo nga tolidde ng'oli ku kitanda ng'oli muyi Boku kubanga oli ku kitanda. Bw'oba wafiiriddwa. Oluzunga luzunga ddeno deri ebyokuziika ebyokula. Byebintu bye tuyiseemu. Naye okulya bw'ofuna ekizibu. Kukulaga nti tekwalinga bwe wali okusuubira nti tosobola kwewummuza. Olaba omuntu ng'alwadde
omuntu Yesu nga bogambye alwazo bafiridwa abantu bana bagamba tebasobola kusiba singa okera ku macha pastor bujino omuganga ogenda mu omulimu ku salt naye abeerewo ku macha kubanga tomanyi budde lwono okomawo asobola okera ku saa bbiri n'atula ku salt n'akulinda n'akula ku saa kumi nga talidde ng'enjala tagiwulidde omanyi lwaki focus ajijja ku mmere n'agiteeka ku kintu ekiruubirirwa kya lwaki alyawo kati focus kasita omuntu taba na papasi ya kusiiba enjala ina omuluma papasi eno ekujjukiza ffenna enjala singa omuntu taba na nsonga nkwafu kigendererwa kya singa tayina nsonga nkukutivu singa tayina nsonga twewole ekigambo kya Katikkiro semasonga mu buli ngeri ekisiibo kigaana bw'okera otusomesa nnyo okubeera intentional olina okuba intentional nti ekisibo tukiyingira mu lunaku lwankya lwaki okiyingira ekigendererwa yeyinjini yeyinjini gy'olina buli lw'ojjukira lwaki ogenda ku mulimu ojja gusigalako buli lwo musumba omukyala ng'ali muleeba bamubuulira mwana gw'agenda kuzaala n'ayongera amaanyi mu kusindika bannange nno omwana w'omuwala omwana w'omuwala tomutta omwana w'omuwala omwana w'omulenzi tomutta omwana w'obiki bamuteekamu kiri tebajyamunyumiza ku bulumi bw'ayitamu kati waliwo obuzibu bwe twafuna nti abantu bamanyi okuba ng'ayagala mulenzi ne bamugamba nti basanzeemu muwala naye ekyayira awo ku lunaku lw'okusindika oyo akola ati asindika gw'atayagala era olutalo luba lw'amaanyi eri abasawo bamwegayirira tukwegayirire bannange sindika omwana bamwegayirira bw'atya nga baategeera nako nti ekigendererwa kye kyali kya muwala naye ayina mulenzi bwe baba bakitegedde nga ye tamanyi tebamubuulira bamugamba bebiwo omwana wo katonda gwakuwadde balina ebigambo bye bakuwa ebikujja ebirowoozo ne biva ku bulumi mu malwaliro ag'ebbeeyi oba mu malwaliro gonna kubanga mpulira banga nti waliyo gye baba kuba neekumpi kati ate gwe okuzaala mpulira ogamba kwakwegayirira bakwegayirira munnange nno oleeta omwana nedda nze nazaalira mulago ekintu kye bayita abasawo okuba empi kyekyejo tebazikuba nti baagala kukuba baagala mwana ono naawe mube nga muli balamu kubanga mu lutalo lw'okuzaala batunuulira mwembi muveeyo nga muli balamu naye singa byonna bigaana balwana maama asigale nga mulamu kati waliwo abakyala abagenda mudwaire era bakeyateeka bye basinga obutayagala nga bbaawe era nalikoko mulumu mu ddwaliro nga Harriet agenda zaala pati yaliwo omusawo omu yeyankuya nangamba ekiri eno Harriet alina mwana gw'agenda sindika nga pati yaliwo ali mu bebi swiri ngayombesa bebi tebamwagalawo omukazi abeera mu kyejo era tebasobola bawa amagezi nti omukyala yandizadde nga w'oli byonna obitegeere bulungi kasita kibanga kinamuleetera okubanga ate akola omwejo kubanga kino kirimu kufa bombi basobola okgenda kati omusawo mu frustration waliwo oli ng'agenda mukwata mukubemu n'oluyago lokoke dengulu ogenda kutta omwana wo nze mbagira lwe luyi lwe mufuna ze mutera okufunayo babyogera ngaedda ate nga ng'ogyeko okuzaalisa waliwo amalwaliro kati nga bolaba erya gavumenti ng'abazaalisa nabatono kumu abazaala oli muzanyi baagala okutaasa omwana ajja n'oli omulala asindika waliwo eyaŋŋamba jjuuzi yali mu bitundu byawa samuwaya neerabiddeyo naye ng'omuzaalisa ali omu ng'abazaala balinga munaana azaalisaako wali n'azaalisaako awo singa yali activism bonna ndibadde activist waabwe beetaaga obukadde nga 5 omwezi plus ne 10 abakyala kati abazaala bangi okusinga abazaalisa abazaalisa batono ku bakazi abazaala kiki obuzaalisa tebufuna lwaki balimu batono abazaalisa bameka ababusobola obusoma ne babumalako nga ddala midwife so jalaba nga ate nabo bwe batuukako ng'agamba sente eziriyo nti nikantandika eddwaliro eryange ewo nzijjukidde yaŋŋamba lwekyo muzaalisa kati ojja musanga nga naye alina ebibye n'agamba kantandika ebyange nava mu ddwaliro n'omulala bwati n'omulala bwati but ebiseera ebisinga naye neno gyalaze eno gyavudde akendezeza mani pawa negyalaze naye era teri mani pawa kati era naye ojja kusanga bangi so bwe tunuulira obulumi
obadde ogamba nti okufuga tusoke tudde wali katono abazaali soogambe nti gwe toli activist era tobirowooza nabirowooza naye bwe kituuka kukuba nti ku luno okuwolereza bazaalisa awo wandibadde oyambala ekyambalo ky'obwa activism kubanga nalinda mmanyi ekiriyo abakazi tetuli bangu natuukako mu ddwaliro musumba okuzaala nga midwife agenda kusooka kushevinga mukazi nga tannazaala tannazaala na mwana ne basooka balongoosa omukyala myezi mwenda nga alina ono aleekaana omwana ajja ono wakyejo waliwo ono toyinza ne bw'obeera n'abaana waka bataano oba babiri ng'onaayogera n'onaayogera so katonda alina obuweereza its a calling nze njagikiriza kubanga ndoza ewe nandibadde musawo nandizaalisiza kuyitibwa kuli kuyitibwa so obulumi tubadde tugenzeeyo nga twogera ku akaseera kano ak'okuzaala nga kati nga ka birooto ebiseera bituuse tebibeera byangu mwezi gwa mwenda tubadde twogera ku kufuga okufuga omumwa bayibuli eyogera ne ku yesu ng'asiibye nti enjala yamuluma kati ensujjukidde bwe tubadde tuli ku muntu agamba tasobola kumalako olunaku naye ne tugamba nti ebizibu bikumazaako olunaku olindiridde omugaga akuwa omulimu tubadde twogera ku purpose y'okusiiba eriki kati waliwo omuntu nga tugenze mu season you want to claim ogamba mukama wampita nkuweereze njagala kutandika buweereza you need power buli ky'ogenda okutandika kubenga ogenda kugulawo kibanda kyanku kagabe manda kalibe edduuka kakibe essomero kalibe kyonna ekintu ng'ogenda kitandika butandisa ogamba mukama wansuubiza kino ogenda kimpa mukama nyingira bufumbo saba amaanyi amaanyi ago gakole nga yesu bwe yakola yesu ekyokulabirako era bayibuli etulaga enjala yamuluma he was hungry sitaani n'ajja n'omugaati omugaati sitaani yaguleeta lwanjala kati omuntu agamba nti nze sisobola kusiiba lwanjala nedda enjala kitundu kyekintu ekisuubirwa mu kusiiba toyinza gamba nze sisaagala kuzaala lwabisa ebisa kitundu bagamba kati mubiweta mubikuba ekoona ne bakulongoosa ngaebula essaana enga ssatu oba bbiri naye era ne bwe bakulongoosa obulumi katugambe endoza sinabisa obulumi kitundu kyakuzaala infact katonda bwe yali ayogera n'omukazi teyagamba bisa yagamba bulumi mwonooyita katonda bwe yali ayogera n'omukyala ng'olwo ensi emaze okugwa omuntu amaze okwonoona n'agaba ebibonerezo abamwagala biswikinga yatugamba mu kutuuyana ffe mwe tunajjanga buli kintu era ffe tunalabiriranga famire ng'abasajja abakazi n'abagamba mu bulumi bwe bagenda okuzaalira naye olwaleero waliwo agalenzi agatambula ng'agaagala kukyusa ndowooza go mu bulumi bwe bagabagazaalira abakazi babereega be batuuyana agalenzi gasobole okubeerawo but anyway oli mu program the way twogera kuno nakuli naye nga byonna bizimba obulamu buno bwe tulimu katuumulemu katono sigalako tovaako program the way tuli ku Salt. Salt Television Femunyo. Mukulikeeyo mukulikire ddala te mukuumulamu okwo era atuukiriza Katonda nti tukola bulungi olw'essande luno kubanga tukuwa eky'omwoyo nani stop era bwe tunaatuuka ku ssaawa nnya ez'ekiro kya leero tujja kuba tukuzzaayo mu njiri nga bwebadde ku Kanani agifunye enjiri yenneewuunyisa nti ogiraba n'ogamba nti eki kino nga nabadde ssaakiwulidde so agifunye agiddamu atabaddewo naye neemugasa we tugendedde mu kumulamu ng'ogamba nti kino kyo eky'obulumi obujjira mu kuzaala kya butonde kitundu kukuzaala so enjala kitundu kukusiiba
teri muntu atalumwa njala kubanga omubiri bwe guba tegulina kugenda kusaba so enjala ejja kuluma ekibuzo kiri nti gwe kugenda okufuga gwagenda okufuga naye ogenda gufuga ng'olina ekigendererwa lwaki oyingira ekisibo ky'ennaku ana mu bbiri ana mu bbiri ziwulikika nga nzibu nzibu nga tolina naye bw'oba olina ekyetaago bw'oba n'ensonga ssemasonga musumba olaba nze ndi muntu atya amakerenda naye bwe ndiwala ne bagamba era mbagaba nange zisaagala mira kerenda nga siri eribakuwa kozi gwe atoyagalamu mpiso sirina buzibu na mpiso naye kerenda nze ate njagalamu makerenda naye okuba mukama mwebaza siyinza lwala era nze neebuuza abantu abagamba bonna nti balina alusa ebijanjalo tebabirya yes bisobola oleeta gasi mu lubuto mukomera babafumbirayo emmere endala oba atuuka n'ali kuolwo omubiri gukitegera communication exact eyingira system emanya nti wano si wajjajjaawo si wannyoko waliwo gye batalumirwa era singa badde bagamba nakulya amataka bitaka na biyinja ewandiridde nekomera bakuza mulayi nolwekyo kirungi nnyo omuntu okusomako bakuteeka mu layini si kitabo kyokka ky'osomayo essomero erikuwa ebintu bingi nga bimeka kubanga kati abazadde abamu aganeegwe tuula n'ekimusomayo sikiraba bakuwa discipline discipline esookera ddala okera ng'olina program olina ekyokukola mu lunaku n'omwana aleese ripooti embi alina kyayizeeyo alina kyayize bakuwadde social capital oyize discipline nti okeera ng'olina ky'okeeredde n'ogenda n'okikola n'okimaliriza olunaku oba kiganya oba kivuddemu ne wakikeeredde wakikeeredde era wagenze ne bagamba n'obonawo owulira okooye tojja kuva wano paka saa kumi n'emu so balinga abakutrainingira for employment so bakutraininga litendekero bakutraininga olw'obulamu kubanga employment kiri very light olw'ensonga nze naawe tuli bakozi mu salt media tuli baweereza naye programs nga neno kweri si zennyangu z'okukola oteekwa okubanga olina training gye watwala nga tomanyi naomanya nti olimaliriza bw'ova mu njiri ku sande ate ogenda kuddamu obuulire ate olaba gw'oyinza n'okuba ng'okoba okunsinga kubanga nze kano keema ntambulatambula ku kituuti nga mbuulira mba omubiri guba very active kati gwe oteeka mu bwongo bw'owandiika bw'okola otya naye ekirala otudde wamu tugenda okuvaayo ng'okooye okusinga nze naye tulina okukola so discipline gye bakuteekamu si ya employment yokka yakuteekerateekera bulamu future so bakulaga nti olina ogolokoka ng'olina ky'ogenda okukola namba tu bakugamba wadde ogolokose ng'ogenda kukola organize yourself biki by'ogenda okukola mu lunaku n'okola timetable lwaliro nina math nina physics nina biology nina geography okeera ku makyanga okimanyi olwaliro ngenda ku ssomero okusoma kino nakino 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 ze subjects z'ogenze nazo kati wali abantu abakeera ng'akedde naye mubuuzi ogenda kukola ky'olwaleero essomero litandika okukuwa nti beera nga wadde okedde beera ne puroguraamu essomero liku puroguraaminga yes genda ng'olina ekigenderwa nti olwaleero ngenze kukola kino nakino nakino si kijja kuvaamu bulungi kyokka naye nyina ekyokukola nyina kyengolokokera nyinayo kyengolokokera then essomero ligenda kukuteeka mu kintu kye bayita okuba ng'oyiga okubeera n'abantu abalala be mutenkana kutegeera magezi ssente ndabika buli kimu kasita ova mu ssomero nga toyize kubeera n'abantu toliyiga kubanga mu ssomero mulimu abantu ligenda kuwa ku mmere ya layini si yene ya maama wo ey'okwegalira mumuyite bannange ani abadde akyalaba tv oyiga oyiga okubeera n'abantu ogenda beera provoked baana bano si basomesa ogenda laba abagagga ogenda yiga abaavu bonna bonna ogenda balaba ne be wenkana nabo status ne bulingi byonna bagenda kubulingi eyina etafaali lyegata ku muntu ya olina okuyiga okwekkiririzaamu olina okuyiga okubeera okubeera nga okuba nga osobola onoobuvumu
Stand up for yourself nti omuntu wakugamba ekintu ate tobeeranga kakkapa kwezinga osobola okuyimirirawo ne weerwanira so essomero lituwa independence from eri pampering gye tubadde nayo kibebi kyange ekyana kyange biki biki kati ya hoteli temugamba ku mwana wange temukola ku mwana wange kino essomero nayingira essomero temukuona kuli bakona amala essaawa esukko munana nga tali naawe nga tali mu njuyo alina abantu abalala bamuyigiriza nti ojja kera nga toli mama one kitaawo ogenda beera wootya mu nsi ng'olina abantu bano betukuwadde olwaleero be ba student banne kati atandika okuyiga okubeera independent from parents so mwana ono ali homeschooled alina kyamisinga twagenzeyo nga tugamba nti mwe basisobola kusiiba oba basirya nga si matooke njagala muceere gwokka olunaku lw'ogenze eruzira oba ekitalya olunaku lw'ogenze mu mbeera endala omalako otya. Then Jesus was led up by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. Matthew chapter 4, verse 2, egamba. And when he had fasted 40 days and 40 nights, afterward he was hungry. Kati omuntu yenango osiba enjala ino kuluma. Enjala ejja kukuluma. Kati excuse ye enjala. Tetugenda jitwala. Na ye, fisife. Twagala tukugambe nti bw'oba olina ekintu mulamu kyoyagala okutandika genda maaso ga mukama omusabe amaanyi agakikola omusabe ama obuvumu omusabe abeere naawe akuzzeemu amaanyi buli gaba gavuddemu kubanga tulaba nga Yesu bwe yasiiba ebiddako byonna byagenda okujja era Katonda yabeera wamu naye so okusiiba kuno oyina kyoclaiminga kyogamba mukama kino kimpe oba oyina kyo reclaiminga still oyina okwewaayo maaso ga mukama embeera ekuteeka mu layini ebaako kyesobola okukozesa kyowandibadde ogamba sikisobola kikola olw'embeera okikola okikola bwe bakusiba ng'oyina sukaali oda z'obadde oyina ndyakusaba bweziti nkola bwe nti lwe bakusaba ne sukaali atyamu ddagala libayamba okkuwa naye ekitulaga nti ffe Katonda yatuwa bwe yatugamba nti have dominion nze n'omubiri yagumpeeramu so mufuge okufuga kwe yatuwa buli kimu tukifuge buli kimu n'omubiri mweguli bw'ofuga omumwa ogambye n'omubiri olwoba obaako w'otuusa okusobola okufuga omubiri yes eryo ogenda oyiga bw'olaba bino abantu Katonda agenda okusitula akuteeke ku status endala etuuke ku levo kangereze ku Pastor Bugingo nti waliwo Pastor Bugingo wetutambulira naye nga ekifo ky'olimu tomanyi ani yafumbye era tomanyi b'oli nabo balabe bo bakwano ate nga bakuyise balabe bo abakuyise emikwano gye n'abaliwo bonna baseka naye weebuulira weka n'ogandi wano bwe ndya n'ennywa yinza oba nga lwe lusemba kati naye omubiri gwo tegukufuga n'ate ekyewunyisa tusobola okuba nga gye tugenze ekyo kyekiri awo naye nga n'enjala etukalakata musumba nabbi eyaleetera nabbi omuto okufa mmere kama yaganye okulya nange n'amuwa n'alya teyali mukwano gwe actually nyinako embikuliddwa ndooza kankoogere kaleme tuyitako buli kintu ekitugasa ennyo era kya bulabe nnyo kisinzira ku nkozesa amasannyalaze nga malungi wabaddewo kaposita akadde katambula omukozi w'amasannyalaze yali nnyawaggulu babaagazzaako batya oba waliwo obuta communicatinga bulungi amasannyalaze ne gamunywa paka ng'ebitundu by'omubiri gwe bigenda bikongoka byokka nga bigwa omutwe ne guvaako ne gugwa omukono ne gugwa naye ng'ate amasannyalaze ekintu kirungi nnyo n'amazzi nga tonnagagwamu tweyanziza oli mupulogulamuzawe amasannyalaze obulungi bwago n'obubi bwago bubalansinga amazzi ogeetaaga naye teweetaaga kugagwamu teweetaaga so tuyina kuba buli kimu nga kiri controlled
Emmere ogyetaaga nene yo erina obulungi bwayo n'obulabe bwayo. Kati oyina okuyiga okufuga omumwa gwo, then omubiri gwo gujja kwanguyirwa. Gujja kwanguyirwa. Biki omuntu byawona mu mubiri singa afuga omumwa? Kubanga twogedde nnyo ku kufuga omumwa nga tudrivinga naye ku kisibo kino ekyennaku ana mu bbiri ekitandika enkya. Ne tugamba nti bw'ofuga omumwa ate ng'olina papasi, ezo ennaku ana mu bbiri zijja kubeera bwereere. Era ffe twazirabye dda nga zigenda kuggwako mu bwangu. Naye kati mu kontekisiti y'okuba nti omumwa gusobola kati omubiri, biki omuntu by'asobola okuba nti zino ze benefits z'omubiri kubanga afuga omumwa? Omubiri gwaffe Katonda bw'obuuza era abasawo be yawa amagezi ne bagenda ne basoma, be bayita abasawo basoma kye bayita omubiri. Ne wabaawo abasoma eddagala erijjanjaba omubiri. Ne bayiga okutabula eddagala ne bakwatagana n'abasawo ne bamanya nti omubiri bwe guba bwe guti, then waliwo ekikyamu, tugujjanjaba bwe gutiti. Omubiri guno gulina ekipimo kya buli kintu kye gwagala. Ondeteddo mu bwongo bwange ndoza abaana abatulaba kye basazeemu, ondeteddo okujjukira engeri gye balangamu eddagala eriwonya omutwe nga gukuluma. Bakulaga nti omuntu takyategeera omutwe. Katonda mugambye nti atuleese, bannakenya basetengezera okulanga eddagala erikola ku mutwe nga guluma. Omuntu n'akasuulayo n'amira amazzi, obulamu ne budda mu nteeko. Waliwo abasoma eddagala. Yes. N'abasoma omubiri. Kati omubiri bwe guba gulina gulina omubiri gwo gulina ekipimo kye gwetaaga ekyemmere. Kyoffe tulya mmere, omubiri ne gujjamu ebirungo bye gwetaaga. Ebisigadde byonna bye gutetaaga bifuluma. Naye waliwo ebimu ebitafuluma nga bingi nnyo. Kati ebisinga ebirungo bisigalamu. Naye jasanga emmere yonna bagenda gikuba yonna yonna efuluma, ogende mutoyi bifulume. Kati omubiri guno gutuuka ne gubeera nga ky'ogutaddemu kingi okusinga kye gwetaaga. Kati mu kubanga gwo gugezaako okufuluma, ebimu bigenda fuluma n'ebimu bigenda sigala mu mubiri. Kati buli webibeera mu mubiri kubanga tebirina kubaamu, bigulwaza. Naye omuntu wamma alina okulwana ennyo okufuga omumwa kubanga mulimu lw'oteekamu ebintu. Ffenna wadde tuli bantu bakulu kyali kitubaddeko, n'oba ng'ofuuwe mabega ne waggulu nga tossa anti kati wano kasita otandika okuba ng'ozza waggulu. Koga Katonda bw'akuyamba oyisa akagaasi kiryoke, naye ate era oba oliraneganye ne muno ate n'oyisa akagaasi nga kayita waggulu. Kitegeeza ebintu ewaffe Masaka bakuyita kukuba mpiyi. Mu luzungu bakiyita bati ekyo okuba empiyi. Blotting, belching. Yeah. You belch. Siko chiri? Belch. Belching. Kati waliwo kubanga emmere kitegeeza nti system wagikaluubiriza. Ogiwadde ebintu bingi. Kati ate waliwo okugiwa ebingi n'ogiwa n'ebikyamu. Kye bayita omukka gwonna tegugenda mu lubuto. Kati buli kye bayita carbonated drink kirimu carbon dioxide gw'oteeka mu lubuto. Balwana mufulumye omukka ogenda gufuluma wonna w'oyagalira. Ky'ova olaba proteins ennyama n'ebijanjaalo n'amagi zo bwe zituuka mu mubiri zizaala ne gaasi nazo. Kati bino bye tuzza ennyama enyingi njigidde dokita omu na mukwano gwo namulabako ng'omuwada intervene eti tujja mwogera linnya kubanga tetwamwebuuzizzaako. Ye yaga nti wonna wonna w'oyagalira okufuuwa ofuuwanga, naaga nti bw'omala n'ogaana gaasi oyo okufuluma nga bbomu gye baakuba mu Nagasaki bwebeera mubiri gwo, nti omunka ogwo gwoganya okufuluma nti muli munda gukubanga bbomu gye baakuba mu Nagasaki ne Hiroshima. Era ye ayinkalejinga nnyo okufuuyira abantu. Wonna w'oli naye olw'empisa ez'omubantu oddako ebbali. Naye n'omukka guno teguba mubi n'ekisinzira guwunya. Kati anti mukudde ebbali, prosesi y'okudda ebbali k'okwata munnatti katono nga oyinza okutuuka ebbali okufuuwa ne kugaana omubiri gwo gutuuka nga gwagala ofulumya gaasi oyo.
kati ajja kunonya waita aino ite mabego ba waguru betu ogeda kubiri carbonated ne soda mwali ebisinga kasoda lokwa tunywanga tusomye ko echinedda echinisho nacho somo nachikola ogomuka kasitoge na mulubuto mulubuto tebako langa mukubera mumuka ruru wa mmere na mazi nolecho bosumu nakagira ps soko kaumuzi abamola bana akakanga kenyola nyola muno okwenyola nyola mbega soda bia binji kastola banga bikola eyo sound kati tubadde tuogera ku bintu byoteeka mu rwanda tuogera ku benefits z'omubiri kubanga osobodde okufuga omumwa katugereze kuno katugereze ku kasasiro n'olubuto lwaffe oba n'omubiri gwaffe kasasiro yabaluka ekiteezi abantu bali bazaba mukubye bomu naye era bila kasasiro yennyini azaala wa myaka mingi azaala gas kyovula bamukulamu amasanyalazi nze nalaba jasi munabyabufuzi butamanya ate nalaga nti amanyi naye ng'ate ayoleseza butamanya kasasiro bamukulamu omukka ogukola amasanyalazi bwavunda akola amanyi ago asobola okwabika nange namulaba munabyabufuzi oyo ngagamba nti wabadde wabantu okirabika wabadde mu baba China kirabika baina bye bakubye ebibyatulise kumbe kasasiro anti olusi sirika waliwo olunyiriri lulamba luli mu zabuli wano lugante bwobo sirise abantu tebamanya bakubalira mu bamagezi naye ngolusi oba togalina olunyiriri lugamba mu ngero 17 olwasa olwabiri mu musanvu nabiri munana Proverbs 17:27-28 egamba bweti azize ebigambo bye alina okumanya noyo alina omwoyo ogw'emmizi muntu mutegeevu olwabiri mu omunaana era n'omusirusiru bw'asirika bamuyita w'amagezi bw'abuniza emimwa gye bamulowooza nga mutegeevu Proverbs 17:28 yekwera ddala ekigambo direct era n'omusirusiru bw'asirika bamuyita w'amagezi so waliwo olugero buli njogere ensi anti onsekerera waliwo olugero olugamba wetake lwa wakati waliwo olugero olugamba nga lwansi ki musumba tofayo kati ngumye kanange kanefuge yogero olugero ne lusibuka munsi ki obera nengero ze buwarabu ngero za China olugero olugamba nti embizi tosobola jigiriza kuyimba era bono yagalo jigiriza okuyimba ngo oyimba egenda kunyiga akitegedde akitegedde mbadde sitegeeza mbizi kati olina kweteeka obutesi Okay. Kati obadoga nti waliwo bye tuteeka mu lubuto nga tulufudde kiteezi tulifula kiteezi naye kasasiro oyo omulaba gy'okoma okubanga oteekako gy'akoma okuwera bw'olekerawo okuteekako onavunda na decomposing nakola ki n'omubiri gwaffe bwe guli katugereze ku kintu kye bayita blood sugar kubanga kye kisinga okuba common abasinga bagamba sukaali yoyina kikaaki so sukaali ono omubiri gwaffe guli bwe guti buli wetuli ekintu kye bayita carbohydrate oba emmere etuwa amaanyi omulimu gwayo kuwa amaanyi kati yo teyina buzibu ekizibu we bakuwa amaanyi ogakoze sezaaki kati buli lwolya chapati kale buli lwolya engano mwe muli makuroni migaati keki chapati ebigwe bityo buli lwobirya kawunga buji olidde bintu bikuwa amaanyi starch mchere olidde mmere kuwaki amaanyi ogagazaaki olinga anywedde energy drink ojagazaaki eyo si soft drink si soda era si mazzi era abalanga energy drink batera okulaga nti driver ajeetaaga alimu safari nene akola ku pota akola ku kizimbe kati ffe twenjoyinga side effects za energy drink ze zitunyosa energy drink teweebaka ate nga side effect yaki ya energy drink eyo so kati buli lwetuli emmere bwetyo egenda mumubiri omubiri gujjamu kye bayita sukaali oba kye tuyita glucose nagenda mumusaayi naye katonda akimanyi twetaaga sukaali mumubiri okusigala nga tulina amaanyi era ekizirisa ng'osiibye sukaali butamala kyovaolaba bw'oteeka nekaba ka swiiti obulamu budda
wetaga sukali simmere kati bwagenda mubiri omusayigo katonda yatukolanga tulina kibaita pancreas obakeeka katago mu Luganda sija so pancreas eno mulimu gwayo ezale kirungo kibaita insulin insulin omulimu gwayo kujja sukali musayi omuteke mbutafali wa febaita cells mubiri kati mu mubiri ogwo osobola okuba n'amaanyi okole oba osindika kigaali oba okola kikati okulya ebyo byonna byonna si bibi kasitoba ng'ogenda kukozesa sukaali yo yali mu mubiri kati ffe we tubirya netutuula butuuzi netudda mu kiboozi n'obeera mu ofiisi n'ovuga emmotoka n'okola kitolina kyokola kati omubiri gwe gutakozesa sukaali oyo gumukyusa nafuuka amasavu kati bwafuuka amasavu omubiri gutandika ogateeka we gwagala wa mikono mu hipsi wa kabina wa mu kifuba matama lubuto okusingira ddala bisambi kati nga sukaali oyo abeera muli ng'endwadde zitandika kati buli sukaali wabeera omungi mu musaayi insulini azaalibwa ali nnomo ne sukaali mungi abalwadde ba sukaali obulwadde ba sukaali bwa mirundi emeka sukaali wa mirundi emeka wa mirundi ebiri waliwo oyo wa lifestyle oyo mmere kulya ng'olya ebintu ebirimu sugar zine nga toyigenda zikozesa kati oyo era kyangu okuwona mutandikirewo nolwekyo omuntu ateekwa okulya nga manyi nti ŋŋenda kubaaningana bino ebintu ŋŋenda kubaaninga byonna byenkozeseza kati omuntu oyo buli lwafuna sukaali ng'ali mu musaayi nga tamukozesa insulini we ali nnomo ne bwaneeyongera atya alina wajja okukoma so kati sukaali asinga ekimugyamu obungi bw'asigala musaayi bwe bulwadde buli webakebera omusaayi gwe guli mu ki sukaali mungi kati omuntu okusiiba ye n'obwogenda mu bakugu oba bazungu research ezonna ze bakoze detox esookera ddala gye basooka okuwa omulwadde obe wa kansa obe wa sukaali obwongo bwo tebukola bulungi bakiyita fasting mu kusiiba omuntu asobola okufunamu amagezi afuniramu amagezi katukomaawo waawo ennaku z'omwe ziri lumu Septemba era lwe lusookedde ddala tugenda kusiba ennaku 42 okutandika olunaku lw'enkya nga 2 Independence Night etusanga mu kisiibo ne tujukubira mu kisiibo ne tugenda mu maaso naye nga tukulaga ebiyinza tukulaga emigaso emiganyiro the benefits of fasting tetunaba kwogera ku benefits za saala kubanga esaala zosobola okubanga ozimanyi naye omuntu omaga nti anze nja kusabanga busabi naye bwe tufundikiridde kati kino ekitundu tukomawo musawo yaffe ey'okubiri Susan Makula atugambye nti abakugu bakugambira ddala n'obwongo obutakola siibako katuumulemu katono tovaawo sigala ku salt tukomawo sigalawo amiina. Television Femunyo. Mukulike yo mukulikero dera mukumula moko na ko okutabadde kuwanvu program the way jolimu onakulwa rwenzo gamanti ye diruba koze bya kulya bakoze bya bulamu bakoze byaki ekibo kye tugenda okuyingiramu Susan Makula akugamenti oteeka okuba intentional manya emigaso all round eginaakuyamba mu kisiibo kino kye tugenda okusimbula olunaku olw'enkya nga temuli compromise ne bw'oba n'embaga ne bw'oba n'okukwanjula ne bw'oba n'okukyala njagala nnyo bamemba house of prayer in particular nti nyina be mmanyi abawerako nga ne bw'aba yawasa kubanga embaga evudde mu kuwasa ajja kulya nga essaawa ziweze 12 tutegeregana abalala bajja kulya naye ye tagenda kummuza kusiiba kwe Susan we tugendede mu break tukomye mu saawa yaffe ey'okubiri okuva wano ku saawa 3 paka saawa 4 tugenda kubanga tugenda mu njiri nga bwe badde ku Canaan Land tugenza okumulamu ng'ogamba nti n'abakugu balikomendinga okusiiba okwo n'ogamba nti oyina byoyogedde naye kinkuta omubabiro kwe kuba nti bw'osiiba n'atalina magezi gasobola okujja awo twagadde waawo waliwo embeera gye bayita dementia kati bwe tugamba sukaali mu mubiri
kitegeeza wabali musaayi buli kitundu ky'ekyomubiri kigenda mu sukaali n'obwongo nga kwe buli kubanga bonna bufeedinga ku musaayi so bw'oba detoxifyinga gwe kyolowooza nti lubuto oba omusaayi gwo buli kitundu ky'omubiri oba okidetoxifyinze so buli lw'otalya buli lw'okende lw'ofuga omubiri era abakugu bakirecommendinga nti buli lw'omala essaawa at least 8 nga tolidde waakiri kale nnyo amazzi plain water omubiri gw'oguwadde obusobozi bw'okuba nti byonna bye bayita stowa kye tuyita amasavu kati ye stowa ya sukaali bano abantu abalinga abalina emipiira gy'emmotoka mu kiwato siiba ekintu ebyo byonna byonna nebwonoogamba kubanga era bwe banaakugamba bano abakyala abatandika zi bizinesi ez'okuyambako abantu okkoga era bakukyusiza disipuliini ya mumwa gwo bakyusa disipuliini ya mumwa bagamba bugambi kati omanyi kyogenda okukola ku makya lyejji bagamba negirasi y'amazzi lirako nywa glasi y'amazzi nenywerako ka glasi kakatunda akatini lwaki ku makya beetaaga ofuna amaanyi wadde otolina kulya bingi amazzi guno obutunda bulimu sukaali so weetaaga obutunda bugenda okulwaninga olunaku kubanga weetaaga sukaali energy kati akatunda kali egiyitis a protein esala nayo si energy giving food kati ne bakuteerako vegetables ne bakuwa amazzi oli mu detox already kati n'osiiba awo wonna wonna ebyolidde ku makya omanyi kye bagobyeko ku makya bagobye ku chapati bakugobye ku mata bakugoba ku muzigo bakugoba ku muceere byonna bye bagamba kati bino sooka oli ku diet bagamba tuli ku diet mzee M7 his excellency tukutumiddeko just in case nga mukama atuyambe leero nga program kwoli omuceere yaguddukako so kye bayita diet alabe katagulyanga nakuga nti omuceere ndi omuceere ndi mukyayina kati naye sukaali so n'obwongo buli sharp kati buli lw'otalya omubiri kye guyita stowa kye baakuterekera ge masavu gali mu kiwato gali muno gali mu kifuba gali ne mu matama abantu ndaba gijja amatama eyange round face si masavu ansiogera so, kugaba buli wamu agaba mu hips abakazi waliwo parts omubiri gwe gugenda nde babyogera nti wali omugenge tebafunyira w'ekikonde nsinaba kwogera ku matama go njogedde boogezi nti sukaali ekitegeeza ali ne mu matama amanene ne mu mbuto kati so buli lw'otalya omubiri gutegenda mu stowa gufune sukaali kati guddamu ate nga bwe gwakonvatinga sukaali ne gumufuula amasavu guddamu ne gukonvatinga amasavu ne gafuuka sukaali omubiri gwe gube ne energy amala kati kasita ogumala olwayo ne gutafuna enjala egenda sooka kkuluma ng'omubiri gugamba tuwe emmere because gwamanyiira bw'oguma nga gugenda mu sitowa gujjayo enkeera nga gera kyekimu enjala ekuluma ennaku nga 3-4 ogenda olaba ng'omubiri gukimanyidde gumanya tebagenda tuwa mmere okuva essaawa zino na zino so buli we basiibuluka tweterekere so nga gugenda gujjayo amasavu ky'ova olaba omuntu bw'asiiba ekiwato kidda empale zaabadde avuddeko ziddawo ebiteete ebyabadde ekisiibo bwe kiggwa obuteete bwe buli obulungi bu sayizi manya mmeka n'abukomyawo buli lw'osiiba omubiri wo gw'otuuseeko gwe mubiri gwe gwolina okuba nagwo okubeera omulamu yes kati okoze nkyalina interest ya wali omuntu aweebuuka mu magezi ng'ogyeko okugamba nti yakoba emu 5 James chapter 1 verse 5 egamba nti he who lacks wisdom obwongo ekyogerwako ebintu ebimu nga bw'olaba memory okujjukira okulowooza thinking capacity ebyo byonna byonna detoxifyinga omusaayi gwo omubiri gugenda kuba obwongo bwo bugenda kuba shaapa era ogyalaba n'okwebaka kugenda kendeera omugejo gwebasa carbohydrates zebasa omuntu wamma omunene buli kaseera owulira nga oyagala weweebaka era bw'oba ogamba oli munafu tosobola kusaba siiba obwongo bujja kuba alert abagamba nino nze obwongo tebuli alert kanywena gye drink eyo side effect ye keeping awake siiba sukaali bw'onooba n'omungi togenda functioninga bulungi so omubiri gwo gwennyini bw'oba osiibye effectively old cells mubiri gwo omuntu atera okwerabira oluusi najjukira ng'afulumye n'adda buli kaseera yeerabira oluusi ne yeerabirira ddala okusiiba kusobola okuzzaawo ekitundu kya memoro ekyo wali abakadde abatalina dementia waliwo abamuyina ng'ate bato kubali
Va ku buto mungi, va ku processed foods. Kati engeri gy'otagenda bivaako kati we siibako. Bw'ofuga omumwa. Omubiri oba omaze okugugonza. Omubiri oba omaze okugonza. So tugamba nti at least funa ensonga y'okusiibya, oyinza okuba osiiba for repentance, tulaba Nineve ne Jona. Bali mu kwenenya. Naku ssatu. Ekisibo ne kirangirirwa. Nuga mukama njagala kudda gy'oli. Zini nnaku nze za kulongoosebwa spiritually. Njagala kudda mu line. Ng'ekibuga Nineve we kyanunulibwa. Mukama n'awulira essaala. Obusungu n'abukakanya. He relented. Wetugamba nti obusungu bwa mukama wambugana. Yakakanya obusungu. Okusiiba. Yesala gye yawulira. Because okusiba sadaka. Omubiri nagwo muguwaddeyo n'emmere ne muva ku byammwe. Ne mutandika okunoonya mukama. So bw'otunuulira ne Ezra. Ezra bw'osoma. Ezra yatuuka. Nga yagamba nti bali ashamed okusaba kabaka obukuumi bwa escorts n'embalaasi okwenganga balabe banaasanga ku kkubo. Yatya okusaba kabaka ne bagamba basiibe. Ne basiiba Katonda n'abawa obukuumi. So okeerako ng'olina ekisiibo, olina kikyoyagala ekyo ky'ogamba kigaaniddewo eky'engeri eyo. Matayo 17:21. So ekyengeri eyo kyonna tekiyinza kuvaawo awatali kusaba na kusiiba. So physical benefits. Waliwo endwadde ezigenda okugenda nga tosisinkanye basawo. Musumba ekimu luli nali amazed nga nali namusanyufu nnyo. Last Sunday. Fela nangamba nti bagenda kuba batandika ebibuzo October. So nagamba zijukira twavu wano nga asiiba. Nagamba September yonna ayagala musiiba nga ayingira ebibuuzo. Kati nekinyizaayo wali Yesu yali agenda yingirwa kati obuweereza atandika enjiri yeewayo ennaku z'okusiiba. Kati nange nansomoza nti nayisi ne mutwe nali nkyerabidde nti nina omusiibira ebibuuzo. Kyagendamu agenda mu lutalo lunene. Kati mu nnaku zino nzaana mu bbiri ninamu ensonga zange nnyingi. Era ensonga ezo nasazeewo nziwandiike. Buli lwe mpulira nga njagala kulya, ka notebook entambula nako mu nsawo nkabikuwa. Ng'okaggyayo. Olabe okulya kunaasinga ensonga zino. Ndi ku mugoyo, mpanyisa obusika olwa mugoyo. Okuyitako omwana wange ndyemu amatooke. So bw'oba n'ensonga. Oliyemu ka fish finger. Ndyemu ka fish finger. Fisha y'omwana wange. Byagala mbimanye. So oyina wakiri biwandiike. Aliwo yali asiiba yasiibula kukolwa keeke yagane ne mukama naye akiraba eno keeke sega nti bagenda kunterekera. Ekintu nakisabira n'okisabira musomba ekyeseewuunyisa. Ekintu ekyali kinsibula then ndowooza nga n'abaana bammanyi nnaanaasi. Togisalira maaso gange ne bwe basinsale. Ate eno ye Uganda ewooma. Just nze ne bwe ndaba ennaanaasi. So n'ekisiibira ninga mukama ennaanaasi tayinza kuba. Ng'empangula omuntu gy'alabira enkoko. Nze nnaanaasi ng'empangula ng'ekisibo nkivaamu. Mukama abitegera enkolagana yange ne Katonda naye nga tolina ky'osiibira. So nga byombi oba obifunye oba olidde ate oba onywedde. Kati wali weerumiriza wonna enjala. So okiwaayo n'ogamba Mukama nina kyennyingiramu. Ngenda mu job interview. Bangambye interview yange yanga 5. September, yanga October, mukazi wange agenda kuzaala mwezi gwa 11. Mukazi wange agenda wana agenda bweru, tugenda ku mirimu. Kyonna bw'oba olina ekintu kyonna ky'oyagala okuyingiramu. Mukama nze kati nnyingira mu busika bwange, siiba. Weetaaga amaanyi, weetaaga obuvumu, weetaaga protection. So funayo ensonga, y'ensonga yokka egenda okunywereza mu kisiibo. Oyagala gula ploti, yingira ekisiibo. Yeah. Baleme kuguza mpewo ate nayo ereme kufiirira. Oyagala kutandika kusima musingi sooka omala okusima omusingi mu nsi y'omwoyo olyoke ogenda osima omusingi gubalabako kubanga olunaagusima bwepa buli stage n'abalabe baayo. Oyagala musaala gw'okweyongera, oyagala kulinnya nnyonyi, waleeta ebintu kati oyagala kuddayo kuleeta bintu birala
So ndoza ngoje ko kumanti fetuli blessed in house of prayer nti tuba ne kisibo buli mwezi tusiba kenna ku 14 ngoje ko kino kyetutandike encha echedna ku amakumi ana mubiri omuntu kimugwani do kubanga ye nyini ye kubirizo okusiba wadde pastor kubeli oba pastor ngatalangiria kusiba nga naye bwatunulira bwatasobola kisibo naga sijja kumenya abantu katusabe katusome ebyawandiikibwa kubanga enyiriri ziyina binene ebyo zijja okukola katuli musooka okukkiriza era omusumba asobola okukulembera nga naye alina obunafu bw'omubiri kyova olaba olina okwesomera bayibuli noonya mukama nga ggwe bayibuli eno ejja kuyambako gwe okubuulira ekyokukola omusumba asobola obutakikubuulira gwe mukama ajja kigamba bw'anaagenda akubikkulira ojja manya ekyokukola bingi bye tukola nga si lwakuba omusumba yatugamba kubanga Katonda ye yatugamba kati Katonda abate abasumba baffe musumba jukira abasinga tubafuna omulundi gumu mu wiiki Sunday ate nga ne Sunday service ya saawa ezo bbiri ng'omusumba ayinako enjiri ya saawa ejo kati mumwezi omina emirundi ena ze saawa nnya tasobola kubuulira njiri Katonda gy'agenda kwebuulirira mu Bayibuli kati olina okukwata n'osoma Bayibuli atujiye amakulu g'essaawa si mwezi kugwako obugwi nti buli ku Sunday musaba naye bala ekyomwoyo kyolya omusumba wakuliisa emirundi emeka mu mwezi mujja kubanga okusinga mulabagana ku Sunday saavisi naye eri mu budde bwo olina okuddayo eka naye alina by'agenda okukola ya saawa bbiri anti nkyakubuulira essaawa ezo ebbiri kuliko enjiri nga bwogambye ya saawa emu oba yadde kikana mu ttaano abisigadde waliwo ebirango bingi ate n'ebyokusolooza kati oyinza okugattamu mu mwezi nga teziwera naye n'obutawera ezo nga n'omusumba abeerayo gwe n'otagenda so tuyina otuuka ku level eya maturity spiritually maturity gye njogerako ey'obukulu ey'obukulu mu mwoyo ey'obukulu mu mwoyo nti omusumba ono mulabe nga omulaalo nti Yesu waliwo olunaku enkuba etonye ebisolo tebigenda genda kulya kangeze n'abitemera temere emmere n'abiwa oba ayina essaawa ekiro talunda naye nga buli kiro abiwa emmere kati emisana bw'abita ye n'asigala ng'atudde wali nga biri awo tabisibye abisubira okweriisa omuddo zino ennaku zonna z'otalina musumba wo okola ki kati bwe tukijja ku musumba gwe wennyini eggulu ogenda ddi eyingirira wekka bw'olumwa olumwa wekka bino bye bagamba nti omusumba akola ki nti abantu basobola oyamba omusumba omusumba n'atayamba abantu omusumba asumba abantu 10 okugyako abakafiri obutafa kubibakwatako omuntu asumba abantu 10 bonna agenda bajjanjaba atya nga batwala mu ddwaliro waliwo omuvubuka omu oli yagenda nawa bino etteeka lye baagala okuleeta erya under office ya president eno ministry etalina byekola bingi ethics and integrity ministry eyo eyina etteeka lye proposing okuleeta ng'egamba nti religions mainly in the many target is Pentecostals and evangelicals by exploiting abantu olwa sente kati omwana omu na commenting anagamba how come omuntu akwata sente mitwala atano nazinywa mu bbaala oli nakwata mitwala atano najitwala mu church owebbaala tali exploited okubeera nti teyezimba anywa apangisa abaana be tebasoma ayinza n'okubanga bingi byebyona byonna ajeemu n'obulwadde ye tali exploited ng'omuntu agenda maaso ga mukama because of their faith they give willingly mulowooza ali exploited and to their god and no because of his drunkenness awaye ataano ge ono wa faith n'awaye ataano why is this one called exploitation so naye nga kiriwo ekiti nti waliwo abantu kasitoogwa omwana oyo eyawandiika bwatyo mbadde sikiwulirangako kamwanukule ensi eyagala ebyayo fantastic ensi eyagala ebyayo era buli kintu kyonna kye bakyusinga ekkanisa ensi ekikola emirundi 10 era minister ethics and integrity nga bw'ogambye nti
tena bingi byakola kati yali yali yayingirirwamu amalindirize nagaga tena byakola gegabaga draft season mbo balete police naye wane katende mu mpigi omusajja ono ayogerwako nti yali omu ku abo abatemula omukulu w'ekika ky'endiga bosa basangayo obuwanga bw'abafu naye ninze integrity ministry integrity manyina bikoze biti eyo erete teke erifuga obusamize asinekyo musumba njala tutandikire ku layman's understanding of ethics and integrity tutandikire ku ethics ezabasawo okubeera nga omutebannamukwatako basaba ssente awo ministry of ethics and integrity ejja kugamba beba kugambye okulwala okay katudde ku kino mu protecting amugamba eggwanga lya ferienca bebato how come buli tv etaliko kintu kye bayita njiri that is Islam etali gospel etali religious etali religious abantu abaliko babula yo kutambula nga tulaba bitundu bya byachama and that's not integrity in this country ministry of ethics tefulumya report ngabola police police njagala ke kintu eina annual report ne wikire ne a weekly report buli by the Monday buli Monday police wa report ministry of ethics tewa report kububbi kubuliwe nguzi kubusegu bwenyimbe zifuluma kati waliwo omuyimbi mu Uganda nga ye kati yakute contract ya kuwemula nebivulu bya kuwemula naye ministry of ethics and integrity esese wabula yagala eveyo eyagala ku regulating rehabilitation centers I call them rehabilitation centers kubanga nabo bwe bibalemerera ku Sunday bagenda ne basaba why do you go there bikusobedde you need God to rehabilitate you chachi teri mu budget ya gwanga era tetwetaaga yetereza abatamivu abanyibenjaga era bwona bayo omuntu omukyamu mu chachi muvunane ngeteeka lyensi beryogera kubanga yajja mufu nawo wali wololeza nti yetaaga police akoleddwa mu nnyo mulimu era kanisa omulimu gwesinza okukola kwe kutereza abantu budget ya security nekendera buli abantu bebaterera ojala bezimunga ne ebimu yes bigenda bikendera bigenda bikendera bigenda bikendera omuntu eyalinga chiface ne bakulaga bachiface bibiri balokose ate simi ne byabalokose byokwegata mu bibina byobufuzi wabula balokole ddala abasazeewo okutuula okukola mu chache ezenjawulo ewafu okuloka kitegeeza kukyusibwa kwenenya kwenenya n'okyusibwa so omuntu omukadde oli gwe mbadde mumanyi agenda omupyajja yonali reformed now aba bantu boyagala regulating obatuuse ku finest ya malayika nalinda report ya ethics and integrity aba baka parliament bali nya ku meza nikakati nchajirinda na ye lwachi tugenda yo kugonde tugenza yo nga tugamba nti indiscipline omuntu sechinomu yali nokunonye kubo teye talirayinga nyo ku pastor Yes. Talirayinga nnyo ku mukulembeze naye yennyini yeekebere pastor tugambye asobola okubanga akuwa enjiri nga yasaawa nnya mu mwezi buli sande ofuna yesaawa emwemwemu era nga naye gyasobola nammwe gye mwamusobozesa ate nga nayo bapastor bangi amala kulira pastor omulala ayina obudde ajja kusooka naye agendeko ku YouTube oba ku mikutu emirala special abasumba b'oluzungu batambuza statements ezimu kata ate waliwo Dr. Myles Munro bambiye yagenda eri mukama yabalekera statement eziringa tabu kati boogera nga tebakinolejinga na source ekintu ekyo kyali kyabuyigiriza wadde boogera nnyo oluzungu kubabwo oyogera ekintu nga twakiwulira kodda oteeka okuwa credit ekintu ekyo wokijje soke tude wali kantu tujja kubula obadde ogamba nti nente omusumba bwazitwala obendiga kazibeere embuzi si yakunyula ebisubi nga bwateeka mu kamwa omusumba tagenda kukwata bayibuli agikukake ente yezira kugituusa wali muddo ogutegerekeka the rest of the time oyinza n'okutuula nze ndi mulaalo okimanyi otuula n'olira kisinga ente neerya ente kigiriisa enjala erumayo teruma mulaalo spiritual hunger teba ya group yiyo
n'ekisiibo kino kikyo Katonda atumye sikwe kwata mu WhatsApp group gye mulimu ne Susan bane tusiibe oba tetusiiba kati Katonda atumye musumbanga we yatuma Jona Katonda atuma abantu be atuma abaweereza bwe Ezra yalangirira ekisiibo tulaba Mordekai gwata demo position to lead his people amwogerera munalangirira gwasalawo lwaki Katonda yamanya ekijja ayagala obeere empowered olwaleero enkyogenda okutuukayo nga buli kimu teri wa amagye gwe batrainingira ku lutalo abantu abamu ebizibu bebibajjira kagana nabiwulira nga babyogera kuzawe kansibe kati bugingo ne Susan bayogera nti ekisiibo kino kikola kati n'okiyingira ng'omulaba ali mu nnyumba tetendekerwa ku lutala amanyi ogajja eno mabega essaawa zino singa ogenda mu balakisi za UPDF batendeka naye tebanafuna na mulaba ali awo mabega kawo bali bawandiika abamagye n'olwekyo ennaku ana mu ebbiri okuzisiiba ze lutandika enkya emu ku nsonga enzo oba teri present si ya leero toyina na kizibu leero ebanga motoka eva ku nongo gamme motoka eno ngenda givuga n'enjagala egenda eggulu lwaki oyagala mafuta oganywere eggulu ng'otuuse ye neetuuka full tank ng'oli Kampala oleke kuba ng'ozikira mu kkubo olugendo lw'obulamu lwetaaga commitment yeyo tandika ekijja kikusanga oli empowered so Katonda ono agamba nze nina amaanyi nze source kati omuntu ayagala amazzi agenda ku nsulo ensulo eyo genzeeyo ki na baketi kyetuyita okusiiba n'okusaba osobola okutapinga amaanyi ago obuvumu bwe weetaaga olina okumunoonya so kati Katonda eno olaba mu Banabasi ne Paulo bwe baali bamaze okulonda abaweereza basaba ne babasiibira ng'ekyokulabirako kiri awo but they needed wisdom kubanga n'omukulembeze olina okusiba olina ebintu bye weetisse weetaaga amagezi ga Mukama obiddukanya weetaaga ekisa kya Mukama obiddukanya omukyala weetaaga ekisa kya Mukama okuddukanya amaka olina abaana olina omwami olina ebintu ebirala bingi olina n'abantu abalala aba Mukama abajja makaago olina okuyimirira lwaki sitaani anoonya ggwe abasigadde bajja ggwa oli yakola graf n'agamba nti bwe biba bikyali birowoozo kwekyo kyoyagala okutuukiriza it is a straight line from the eye from the thought to the destination naye bwe bitandika mu reality layini eri yali straight ng'eva wano ng'ekutuusa gy'olaga ebeeramu ebiwonvu n'ebeeramu ensozi n'ebeeramu emigga mulimu agayanja reality eri nti kyoyagala ojja kumala kwewaayo okukituukako tutandika ekisiibo ensonga zisobola okuba nga bwe ziri zikwatikako olwaleero ate Susan Makula atugambye nti bwe ziba nga toziraba era siibira ziri eziri mu maaso z'olisanga eyo aloziyase bugingo ge gange tukola ne Susan Makula buli lwa Sunday program the way nsanyukanyo buli lwembeera mu puroguraamu eno ng'era bwe nsanyuka nga tukoze buli lwakubiri nkeera ku makya nenkola n'omusajja gwe bayita Apollo tusiime mu munnyo ku makya era nebanga yeyemisingi eyo yeebeera ku rediyo ebeera neku tv tukyayiiya tulabe eno tuextractinge audio tumuteeke ku rediyo ebigambo bino n'ababeera ku Sauti FM basobole okubiwulira tovaawo katuumulemu katono puroguraamu eyitibwa The Way tujja n'ekitundu ekisembayo ate tulyoke tube nga tukutwala mu njiri nga bwe badde kukkana ne kusawanya zennyini sigala ku Salt program The Way tukomawo. Salt Television
Femunyo. Mukulikeyo mukulikiro dala mukumula moko nako kutabadde kuwanvu tubaniriza nate mwebale kusigalako betwatanise nabo ate na wayingidde nga tumaliza ekitundu ekyo kati tuli mu kitundu kisembayo naye tebijja kubeera bizibu nti ne bobo osanze kitundu kisemba era toyinza kuviiramu awo Susan Makula tukomyewo oyogeddeko ku benefits eziri physical nogante omuntu abadde agenda okulwala abadde ne namasavu genda bago concentrate nze obwongo buli congested ne sukari wera bilalabira abalwadde ba dementia gogame nebirwadde lwadde ebirala posiba n'abasawo bakye recommendinga detoxify kamula detoxification abagenda ne babakubira mabega ne baboza mu lubuto muvamu mere ya lunako olo abalala badukira mu gym nagera nakola natulanga yakamala okukola naddamu nafuna ebyokulya bye bimu ebizawo byabadde yakajjawo naye okusiiba garanti nti kujja kuyamba ngojeke bya sukari bike birala okusiiba bikuyamba physically ekisingira ddala ekigambo ekikulu bakiyita detoxification detoxification yetaasa endwadde nyingi era ekintu ekirala kyebateeka mu kusiiba is cancer nti omubiri gwe oguyambako okubanga gufulumya obutaffaali jjukira kansa kiba kizimba ekizimba nja kugereza nga bw'onoogamba nti omubiri kati gukyusa engeri gye gubadde gukolamu nkigereze kasasiro ndowooza lwe kiyinza okitegeera kuba akafaananyi nga ogenda oteekawo kasasiro nga bakansa bajja bamugjawo n'oteekawo ne bamugjawo ne bateekawo ne bamugjawo ye normal process y'omubiri cells enkadde zivaawo empya ne zijja kati waliwo process ng'enkadde zijja nga slow process y'okuzijjawo empya zijja enkadde ne ziba nyingi kwongereza kipya ku kikadde ne Kristo yakigaana okutunga ekiwere ekikadde ate ekipya ku kikadde kuba akafaananyi nga kasasiro oteeka buli lunaku kati ng'abadde bamukima buli lunaku bajja omulundi gumu mu wiiki kitegeeza agenda kuba mungi katonda yasooka wansi kyava atandika okubirira ne muvaamu amazzi agakulukuta ne wawunya ne wajjula ne watandika okulya nebigenda nga bisaasaana ze cancer cells enkadde tezivaawo kuba tewali kisijjawo empya ekendedde nezigenda nga zipailinga that's called a tumor kati ekimu ku bakugu kye bagamba researchers avuddeyo agamba nti the more you fast oyamba omubiri gwo okuspeedinga eyo process gujjawo kasasiro omukadde new nezijja enkadde nezivaawo mu mubiri gwo gwonna kati buli lwofuga by'oteekamu kubanga ebimu bijja lwetuteekamu naye omubiri oguwadde kyebayita metabolism gukolera ku maanyi mangi gukozesa amaanyi mangi kati ogenda guyamba okukola guwummuzeeko oggwa gusobole okukola kyobola buli muntu yeetaaga okwebaka kyekiseera katonda kyeyakola omubiri okwerepairinga lwaki omuntu webaka aba tawulira katonda akola nga tolina kuwulira kyogamba wabeerawo operation ey'amaanyi awo nga tuli mu kalifoomu kigenda mumaaso obwongo bwo kasita busirika babuzikiza bwe bati kati energy yonna eyandibadde akola mu mutwe ku bwongo bwokukola olowooza okola ki byonna byonna amaanyi gadda ku mubiri to repair your body your system emisana byekoseza ba repairing muscles zo ba repairing cells zo enkyogenda goloka musumba omuntu ng'akooye ne bwe yabaka essaawa egyo lwaki adda alina amaanyi rejuvenated good emmotoka ekoze olugendo olunene bagamba sooka ogiwemuko essaawa ewumulemu twalina eyaffe eri eyalina akajanja nga ovuga nekugamba mukulu kyamu onywa kukacyayi egamba take a break You've been on the road for long. Get a cup of tea. Warning a packer. Ni waita wele sawa negamba, it's a lunch break. Nga yesa wazaye zeba lida. Wakafungile sawa, mukaga. Lunch break. Ndi njoki ranga tujivira mwembarara. Nesiki, neta wanyiza. Te ya tucha amia kuzebule masaka, netumaru kujia chifuba dene. Na ye chanzi. Na ye nye ne umulamu. Atebo debi, si mulaku. Nanga bivako. Somo bili weguli. Ebinyo bitandika okukuluma
n'owulira nga tokyategeera bulungi owunze ng'omubiri gugamba njagala kuwummula. Bwe kiri nti kino ky'ekitundu ekisembayo olwaleero tugenda kuyingira mu kisibo olunaku olw'enkya. Abaana nabo tujja kumala kisibo nga bazeeyo. Bajja kuba baddayo dda. Tusaba Katonda agabirire waleme okubaawo omwana asigale waka ng'ate ye last term. Since omuntu yeetaaga break, commenti nga maama ku package ya holiday package gye bawa abaana baffe. Ate ne baabasoma ne baba ne homework. Abaana bano bagenda kuba bagezi, bagenda kuba basiru. What is your take on that? Holiday package, abasomesa baba bachekinga kuba ne baba somesa baba bijukira. Ebanga revision. Kubanga bawumula, baba umudde tebagenda kubanga bali kusomero. Naye kikakatako ng'omuzadde okumanya nti ono mwana wo. Lili essomero lirina gwe litendeka baagala grades. Omuzadde at the end of the day, omwana wo alina okubanga akyali. Omwagala mulamu. Omwana omwagala mulamu. So, holiday package terina buzibu. Nefuna essaawa emu mu lunaku. Ng'ogamba nti nga bw'oyandibadde n'essaawa ya TV, n'essaawa kaakoleko okuwaaka. Nawe omugamba nkuwadde zino pages, zifuna batuwadde 8, zino page 18 ozimala leero oba 4 zikole leero, bweti ogene ng'omuwa obudde naye yeetaaga obudde obuwummula. So obudde obuwummula si kwebaka, bino by'omulaba ng'azannya. Abo obwongoye bukola then naanaaba n'akola holiday package neyeemaka n'awummula. So omwana ono yeetaaga okuba nga azze kuwummula, mumuleke awummule. Terukyali luwummula. Bakima fees. Bandikimye fees eno ne basomba ku mazzi ne booza ne ku bintu. Naye terukyali luwummula. Holiday package abamu ze baabawa teziba wadde mu kagapu konna bayina okugenda ne bafuna abasomesa. Bayina okugenda ne bafuna grades zilizoogambye. Abasomesa ndoza oba batuyambeko holiday kubanga eringa eba yonna ndoza eri national. Holiday zino ziba nyimpi. Holiday zino omugaso gwazo okusingira ddala abazadde tufune obudde tusomese ku baana ebintu ebirala ebitali academics ez'abasomesa. Twandigabanye obudde myezi ebiri ku ssomero, myezi ebiri waka. Nze nga nze. Lwaki omusajja omu gwe bayita Roosevelt eyali pulezidenti wa America yagamba bw'osomesa omuntu academics ne weerabira empisa, then you've educated a fool and you've educated a nuisance. In fact yagamba nuisance. So tuyina abaana bagenda okubanga baasoma nuisance kyekye. Ekitagasa. Ekitagasa. So o nuisance yasoma. Masaka tukiyita kimpemempeme. Kati twagala kimpemempeme kyasoma. We need to balance. Yes. To balancing academics n'empisa. Social life. Kati omwana bwafuluma nga wa degree nga asobola emirira maaso g'omuzadde n'amuvuma. Eri eggwanga si lye twagala. Nalaba omwana yasoma nakati sigenda kyerabira. Yali afiiriddwa taata we, baali bafiiriddwa taata waabwe, kati baali boogera ne His Excellency mukulembeze w'eggwanga agenze mu kukungubaga, naye ng'emikono gyabwe giri mu nsawo nga balinga aboogera ne ejimeti waabwe era gwe basoma naye. Omwana asomye. Basomera bwe lwa baakuma lwa kuziika taata waabwe. Kubanga baba mugundi naye empisa ezimu ziri universal, so omwana teyafuna chance omugamba nti oba n'abantu abakulu bayogera batya nga balina abantu abakulu. Omuntu omukulu wamusinkana, Pastor Bujingo tebamuwa mukono, yakuwa omukono. Omuntu omukulu bw'omusinkana yogera naye ng'omutunudde maaso. Omuntu omukulu wamusinkana toyogera naye nga weegaayo oba bw'oba oyogera n'abantu. Omuntu bw'omusinkana tebakisomeseza mu masomero. Temusobola somesa ebyo ebintu byonna mu masomero. Temuyina budde. Teri ayina curriculum nga tuyinako lesson nga ya bakiyita character development. Character development nga tugamba nti nga basoma math kuva ku saawa 2 paka ku 4 kuva ku 4 kitundu paka ku 6 character development. Sengawo yono bamuyisa bwe bati teacher jabwati mama wo bamuyisa bwe bati bamuyisa bwe bati tata tebamwanukula bwe batyo kati otula bwoti ku lujuliro. Aba bantu bamaze okusoma bebayingidde agencies zonna za government zonna oba parliament oba police oba chi organizations zonna zonna. Now mu government mulina abasiru abasoma, mu private sector mulimu abasiru abasoma. Lwaki
mwaku atamanyi ne mugasa ku academics amaka ne mugajja ka amanyi so amaka amanyi getwali nanga tusobola nokuba ko ku mwana ne mugatujjako then abatasobola kuba yesta tujja kuba tusobola nokogera nabo tetuchaina budde tukola because economy buli mwachi tegera survival na ye tetusobola kubera nabo budde kimbumala anti Saturday ne Sunday so singamba ine emyezi ebiri mu holiday zenna kunga munana mu holiday sobolo tula nabana bange zesane nga munana zen sobolo okwogera nabo ne kati omwana ja week ejo weeks ebiri so you abantu aba mu somero mulina abana nga temuba sobola nga bagezi lwaki temuba tuwa banga limala as parents kati kitegeeza omwana singa kyali kisoboka nga teeka omwana agenda okuva ewaka okuyingira kye bayita enrollment y'essomero ngali 5 years ekitasoboka kati batandikira ku esatu n'ebiri ebiri basobola nina omuzadde gwe mmanyi omwana we yali wa mwaka gumu n'agenda n'asasula essomero gumu kitundu yali agenderawo mu dekeya dekeya nalyo libalibwanga essomero eyo anti batandika omuyigiriza okubeera ne banne kuzannya bale nga baddekeya mubatwalayo kubanga muli bize ogende tuli bize anti naye babayigirizayo n'ebintu bino era ebyekyana ekito okwebaka kulya teri kinene kiri awo batuyambako abakozi kye bandikoze so teyandibadde na buzibu naye tebalina kyamugamba nga bazadde omwana ayogera na maama ng'amuli mu ngo so maama ayogera naye abondinga naye agira naye sokati eyo yonna ekyekiseera kyonna kibbiddwa ku baana naye omanyi nti abatukulembera nga his excellence n'abali nga ye abali mu finance bamatia kasajja tebalina holiday package homework fena twalina homework tetwalina holiday package tetwalina holiday package na holiday package holiday yabanga holiday mugenda kola pola mirimu koza ngo kati banaba holiday package bagezi nyo okusinga bali oba basomye si magezi is wisdom academically intelligent knowledge bamuyina mungi mubungi nnyo era osanga kana ne kakwewunyisa ebintu bye kamanyi naye nga kasiru nga kamanyi ebi because walikyo baita knowledge understanding and wisdom so understanding kwe kutegeera knowledge kwe kumanya amagezi ye wisdom mu ssomero tugenda kufuna knowledge ate ne tubitegeera bye batubuulidde it's wisdom and understanding bye tujje wa mukama kati ekiyamba omuntu okubanga asomye nabeera mu bantu nabeera mu bulungi n'ebitabo bye kiri waka kati abeesobola bo badduse mu sisitimu ya wano bali ku international curriculum era emyezi giri ebiri gy'owolereza emyezi ebiri gy'owolereza gy'ogande mwana bamutuwa emyezi ebiri baba bali ku international curriculums abagenda mu international academic programs emyezi bagirina bakirina kubanga mbala biyes era omuzadde bw'oba ofunyeewo kiryoke kakati tunaafunawo tutya mu nsi y'emu abafunyeewo webali tetusobola kutereeza education ya Uganda omwana n'emuwa emyezi egyo ebiri ngoba international bwagiyina naye emyezi egyo ebiri negibanga era siteru sente zigenda kujja fizi tujja ziwaayo naye n'abanga era ne package gye bamuwadde si yakutulugunya nnyo kuba nze ebbanga lyo nalinasoma nalina homework ate nalina omukadde nga nyambako nasanyuse curriculum engeri eno empya gye balina o level tebakyali mu biri ebya D1 D2 ebyo C ebityo bali mu AB nga bw'olaba HSC bw'eri kirungi tekirina kye kikyusizza tukole nga university semisterzo mwaka guba guweddeyo 3 months esigadde holidays wayagalira bongera okumodifyinga bamodifyinga abana basomerenga semester 2 mu mwaka basome tamu 2 ze tamu 2 kuba ne sente ze basaba mpitirivu muzongeze nenga basoma tamu 2 ze mwagala mu tamu 3 muzitusaye mu tamu 2 baumule ekimala twayimbanga gundi work without play makes Susan a dull girl. Ennaku zino masomero matini gosanga gayina compound eyokuzanyiramu n'amaka
amakaba gakule mwesomera agagula pavers nakutelawo bo pavers okuja kati kinda gati ne bagula makaba yiwawo musenyu baina ibateke byesu ba wabawo musenyu naye mwana stila abanga ngabola bero bukoko obusiba buli caged bina we bukoma naye echange chiri chiva ku china background yokubanti abana betaga obuddo obuwumula nga bali nabazadde ekiseera ekiwanvuko so that tufulumya abantu nga academically morally to balance ngobulamu bwabwe kyebayita holistic development essomo terisobola kiwa Really one sided lirimu academics and talent talent development nez academics naye kyebayita character naye era waliyo abatayinza kujjayo talenti zaabwe abaana bangi abali ku masomero ng'olw'ebitabo byabamupakira ensi yamutabukira talina mukwano talina ekintu kyonna abeera awo alowooza bulowooza assignment eziddako waliwo omwana ali 16 yaŋŋamba yali ampeeza messages naŋŋamba babadde bamuyita asambire one of the football clubs here ku ssomero balaba engeri ssomero lyabwe gye basamba nitasobola joininga club olw'ebitabo bye kati ŋŋambuuza nve mu ssomero ŋŋende njoyininga club kubanga nze kyekiroto kyange mupiira kyokka ata yena ne lina essomero erimupakira buli kintu n'essomero twasomanga n'abaana ng'era be baweesa amasomero gaffe ekitiibwa mu sports naye nga tetubeera nabo mu class abaana bo simanyi bafuna batya lipooti zaabwe za competition za ssomero ezo competition za ssomero zirina ne z'amasomero omwana bamuweerera okuba ne bategede nti amanyi omupiira musumba okimanyi second term ye ya sports so ne masomero gonna gakyusa engeri gye gasomesaamu bwaba wa sports agina naye waliwo amasomero nga togabuulira talenti yo twagala bubonero masomero gokka n'omuzadde okuwulira nti osamba omupiira ajja n'emigo ena nagenda nakusindika kusamba mupiira naye ndowooza tulina okumanya omulembe gwe tulimu nti t-shirt ezisinga okutunda kuno si zaabaasoma tewali atunda t-shirt nga eriko nti nayita sayansi musomesa nsi toba mukole mutya nava ekatikamu nga bampadde ne certificate I was a shooter nga nali netibola nga nzanye namba 3 basanye shooting ba wing attack oba mba center nga bampadde ne certificate bulungi tata ange naŋŋamba mbulirayo mu nsi muno mubasi w'omupiira gw'osinga okumanya nga alina erinnya ly'amaanyi nemugamba nga siinayo be mmanyi nanga kati sikulaba mu mupiira emakerere wali tomanyi kyabuuliza nanoonya nange nga sibamanyi naŋŋamba netball talina gyakutwala mu nsi muno naagamba ate mu nsi yonna kati ate Uganda tetulina mubasi wa mupiira ate taata engeri gye wali omwagala omupiira n'ogulekaawo nengulekaawo era siina we nalabikirako mu sports nzijukira omukyala honorable Susan Nakauchi yasigala abaka omupiira ne kakati oba yakulira ttiimu yabakyala bamemba ba paalament oba akyagikulira yayingira east african party naye yasigala akyagikulira yasigala n'omupiira gwe mwabakanga naye katikamu paalament yes paalamenti yo emizanyo bazanya n'obudde babulina naye balina n'egya east africa nze nange essaawa zino mwana bwaŋŋamba nti mami njagala kusooka kuva mu ssomero kusamba mupiira ko nze mpayo bannayuganda 10 nga ba international players bunyango oyoomu awukyo babiri nedda bangi actually Uganda abaana bangi abalya ku mupiira kati bino bempulira kati abanetnemabegako singa nemabegako singa abaana tebeeyisa musumba singa tebaatomerwa Majidu Musipo Asule baani bona national council yakera ne sazam license ya netball bonna betulina basta mu Uganda tebakyabaka bagisazaamu lwa politics ono simanyi yaba ssente zino biki nemutta ebirooto byabalala bonna kati netball ali ani taddewo twekwatire Yesu enkya tuyingira ekisiibo ekitegeeza n'ebyo byetaaga okusiibira kubanga Uganda bagenda okufuna obuvuyo
ngabatuuse biroto byabana nda twali tutuuse abo wakanirwa ee Uganda ngeri ku top African pulira yesinga simanyi world ya kutano simanyi bichi bichi kati bobera bila leadership omuntu gwe bagamba nti atebelezebwa okubuza abuza sente bichi bichi nebera bila biroto byabuli netball ali mu somero primary kubanga yali secondary yali president mbi kubavira dala wansi kubanga basoma kubera basta bano ba Proskovia betula babali ebweru kati bana bali masomera babaka babaka kutuka ku level chi Uganda te China team ya netball weli atoka mbele license baji sazama eh license ya national council ya jisazama chiringa betukaye tugamba national council sazizamu ya football kati abana bange baba mwana basamba mpira chi Mpira, mpira balenzi muwage muwage, tewajia kusasamu. Ibi ya machara biya tukula bubinyo kubanga. Bali basambi. Bali babase. In fact, mchachi galabana mnana. Bali basomira kugundi. Kubasa rizuwa mpira. Ugugutuwa wakangugu kusagugu. Nibajiba abasporti nga natuge nanga competitions. Walo kukuli kampala bana febeta mpira. Scouts nga mwebali. Nibalunda mwa waneba wagundi. Basa rizuwa kusoma. Songa tu umba umba. Omuntu bwafuga omumwa omubiri abaguwangu ogenda kuba guwangude nesi mubiri gokka osobola okuwangula entalo bobo osiiba abaana ba mukama basiibako mukama nabawanguza entalo bosoma mu judges abaana ba mukama the Israelites nga balumbye babaita bajemba Benjamites abaana ba Benjamin so it was victory but they fasted for a day kuva kumacha paka lwaggulo botunira Esther okusiba deliverance joya gala siba oina balabe bakulumbye ngabwe balumba abana ba Israeli mu biro bya Mordecai ne Esther siba katonda agenda ulire sala ekisibo kikolerawo ate ekisibo kitereka ebyokulwanyisa mu store kitereka ebyokulwanyisa Sunday jatu tujja kwogera ku spiritual benefits bicho omuntu byafuna mu kusiba ebyomwoyo ebibala ebyomwoyo kuba kati leero twogedde nnyo kubala ebyomubiri ojja kuwona endwadde ojja kule naye titwogedde nnyo kojja kuwangula entalo omulabe zaaleeta titwogedde ku maanyi ago g'oyambala naye wakikonyeeko katono katugenda kumaliza tetukyina bwe tukigaziya wagambe buli kintu omuntu kyagenda ko tugambe buli mission engeri emu ku kweteekerateekera obuwanguzi kusiiba buli kyogendako kusiiba so ekisiibo kino ekirimu ekyenjawulo nti kiyina theme ya Independence Night yes ya reclaiming and claiming kyonna kyonna kyogamba nti waliwo kyogamba nti kyakuggibwako omulabe yakitwala oyagala kizza oyagala kuzza mu mikono you're reversing ekintu kyonna mukama mukowole kati tugenda mukowola nga tusazeewo tugambe tusiibye mukama so mukusaba kwaffe tugattemu okusiiba abantu abamu oyinza okubanga tewabbibwako naye waliwo kyogamba ekyo kyange kyogamba nti ekyo kyange mukama wangamba kyange lubanga lutalo lwoyingiddemu poverty for example poverty has never been our portion olaba musumba waliyo ebintu ebyaffe nga birimu abalala yatulira nokisomesaako bw'otunulira abaana ba mukama yabasuubiza Kanani Kanani teyali empty yalimu abakana nayo. Atenga ba kabi. So waliwo itwa. Era abaana ba Isirayiri abakesi bajirambula. Balabanga abali mu nsi ensuubize. Bazibu. Kati waliwo omulimu nga Katonda promotion yo ate kyewuunyisa. Promotion yo gy'ogamba nti mukama njaba mbeere emu. Kangereze kati kunze kati saazi. Sagalagereza ku bantu balala. Singa nkeera ne nsaba ne nga mukama nkuza mu salt. Mukama njagala ekifo ekisingayo obunene mu salt. Ntagetinze general manager SPD. Katuna baba biri. Ekifo ekisinga obunene mu salt kyange mama. Nedda kati gwe njagadde nkusoke nkujjewo. Njagala negerezeko na SPD. Nedda. Mubuuke kubanga. Kale. Nze nsinga obunene mu salt. SPD cha GM. Katunda yasinga nenzirako. Anti kati kaangereze nze ku cha GM chemba de njagala. Kubanga ye SPD tetuina yetuinza kugira. So kati ngwe nsaba nengama. Nze nabeera omuzibu. Nzikiriza nko se kya general manager. Kale kukiriza. So kati bwe ngamba nti no njagala kya general manager mu salt media. Ekya general manager kirimu SPD sawa zino. Mbanga agamba mukama ali mu kifo kyange. Kati Katonda bw'aba agenda kikuwa
asobola obutamugoba naye namuteeka waggulu oba namuwa kampani eyiye gwe n'otwala ekifoki. Waliwo abantu nga oba oyagala oba toyagala ekifoki kiri occupied. Kankugereze musumba, waliwo ettaka lyoyagala okugula muliko nannyini waali. Bw'ogamba Mukama njagala eka 10 nzirabye wali nannyini waazo ayinza okuba tatunda. Kolo lwa mugonzo omutima n'agamba ntunda. Libadde mu nannyini waali. Actually sente tezikola nyino ebifo nga bitaano byosobola okulaga mu Kampala nga abagagga baagula ne wabaawo yaganira wakati awo n'agamba wano zisitunda. Bwe kiri. Sente tezijja kukola. Kati oyinza okuba oyagala ttaka. Nyina ebifo nga bitaano nga spontan yaga nti kino ne kino ne kino ne kino ne kino. So emulembe guno gwe tulimu tetukyalina space eri awo no man's land. Bw'okwata sente yongerako essaala. Yongerako essaala. Waliwali n'ettaka tatunda. Katatuza ate w'oyagala. Okusaba n'okusiiba okwaffe ate kugonza emitima gyabo bye tusabira balokoke. Mina. Era waliwo walokoka n'obuzindime nalokose ntya. Kumbe obadde yabasaba nga basiba nga bagamba Mukama lokola abafubuka, lokola abakyala, lokola abaami. Olwekyo awulira nga oyagala kulokoka olwaleero kankukulembere mu ssaala. Ddamu ebigambo bino ogamba nti ayi Yesu onaku olwaleero lwange kigambo nkiwulidde nsazeewo ngalumuse butemba ndokoke ebibi byange mbyenenya era mbikyawa era mbi naaba musaayi gwa Yesu n'endagaano zonna ez'ebika ez'ebukojja ez'obuzaaliranwa ez'omumakubo masaŋŋanzira obufo byonasulamu relationships z'ensi n'ekibi ekisikire ekiva ku Adamu ne Eva mbyekutulako kola endagaano empya eyo nange Yesu y'okumusalaba egologoosa ey'obulokozi ndokose nkuwadde obulamu bwange omwoyo gwange ebirowoozo byange n'omubiri gwange Yesu ndokolera ddala ndokose okuva olwaleero njigiriza amakubo go mpe ekirabo kyo eky'omwoyo omutukuvu sangula amannya gange gave mu bitabo bya geyena ogateeke mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo gave mu kufanga ndi muto mu kulemererwa mu bwavu gateeke mu kuwangula mu kuwangaala mu kugaggawala ndokosaayi Mukama mu linnya erya Yesu amiina. Weebale kulokoka yonna gy'osinzidde gy'oli onaku lw'enkya tutandika ekisiibo eri abantu ng'ekisee kyabwe kyanjawulo nga n'enkya ojja kutandikirawo ekisiibo tuva 12 za kumakya tumala 12 za lwaggulo oteekeyo ensonga zo maaso ga Mukama ng'olokosereyo mato ng'osobola okusiiba ennaku 42 n'ozimalako. Nkubiriza bannakawere nti tosiiba gwe lilayinga ku kisiibo kyaffe. Nkubiriza abakyala abayonsa temusiiba omulilayinge ku kisiibo ky'abaweereza. Kubiriza abalwadde abali ku strong medications tosiiba weewaawo okusiiba kuyina bingi byekuggyawo naye tetuli bukulembeze bwa mwoyo obugamba nti siiba ng'ate oli ku ddagala oba ng'oyonsa oba ng'olina olubuto olukulu naye abasigadde mmwe baawe enjala ennuma n'embula okuvaamu olulimi nalwala alusaazi nga gwe weekebera n'okwekebera tewali yali agambye nti walwala alusaazi siiba. Alozi ya sibujingo gegange program the way ekomewa na akawungesi kwa nako. Walero tugena mprogram. Yenjiri nga bwebadde ku Canaan land. Tusinkane na teku sande ja. Nze nsibuli dao. Makula babuli la kasemba yona walero. Tusibuli dao. Oyinzo kubanga na woloko se na yengo ogamba. Nti Mukama nza sobolo kunchi usachemba decho na. Nefuko womu gaso. Era yetumu mani he gives beautiful ashes. Era njagala okulekera bw'osoma ku kitabo kya Joshua tandikira gye kitandikira olabe mulimu omukyala bw'otandikira ku chapter 2 mulimu omukyala eyali malaya ng'ayitibwa Rahab. Omukyala oyo yali malaya naye olunaku olwaleero twogera ku Mukama waffe Yesu Kristo. Rahab yafumbirwa tufuna omwana ayitibwa Boaz ng'ava mu malaya. Boaz n'azaala Ruth n'awasa Ruth. Mweyo family mwe mwava Jesse, tata wa Daudi. Yesu gwe twogerako ava mu lunyiriri lwa Daudi. Naye mu history ye oba mu lineage ye
mulimu omukazi eyali ayitibwa malaaya. So n'oba oba obadde ki, oba obadde mubbi, osobola okukeera ng'oli musumba, oba obadde malaaya, osobola okukeera Katonda n'akozesa n'ovaamu omulembe ogugenda omuweereza. Ne bw'oba obadde okola kyonna ky'owulira nti kibi, watemula abantu bonna bonna, kasita obeera ng'oli chosen by God, tatunuulira mabega Sitaani bye yakukozesesa oba bye yakukola byonna, wabula atunuulira mulimu gwe, papasi ye gye yakutondera, Adamu n'agituukiriza. Mukama bakuume, musule bulungi. Bye bye.